Byasoose kubanga ebyokusaagirira nga batandise okuba nti nate babika omugenzi Moses Ali era ng'abamu amawulire bagawakanya ate ng'abalala bali mu kuba nti nno bagakkiriza naye munnange olunaku olw'eggulo bamaze ne babeera ng'ate bakakasa nti ono avudde mu bulamu bw'ensi eno. General Moses Ali yafudde ennaku z'omwezi nga 18 2026 ku myaka 87 wali eri Nakasero Hospital mu Kampala era nga amawulire gano gakakasiddwa President Yoweri Kaguta Museveni. Ono y'omu ku basaavinze mu gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni ebbanga eddene era abasaavinze mu ggwanga lyattu Uganda ebbanga eddene. Katubeere nga tukuwa ku butambi oba obumu ku butambi bwa General Moses Ali nga woli mu kuba nti nate olaba awo ye abadde ng'aweddeyo bambi. Yeewuma Lukiseka avuddeyo n'alyoka agamba nti nno lwaki babika General Moses Ali mbu ng'ate waliwo omufu eyasooka gwe batanaba kuba nti nno babika. Bannange katubikuwe naye era mubika ba Moses Ali eyasooka okufa nga temumubika obwenkanya temuyina bwenkanya muli balyazaamaanya. Emirambo gyonna mugitubuulire nti ne gundi yakakola naye batya bamanyi celebration Bannayuganda gyazza okukola oba zajja okukola zijja kumala okulaga ensi nti bali babeetamwa. Kaakati ssaawa zino ogwo omulambo bayinza okugukuuma emyaka 2 we muba mwetenda kubonaabona mujja kukakasa nti waliyo abantu ababonaabona gomanyi obonaabona n'omulambo oli naafa ne mubeera eyo ne muba mu bulumi bwammwe abebweru tebawulira naye nga mulina buli kimu n'obuyinza mubulina. Omanyi kyekitegeeza eyo ye obwo bwe bulamu. Katonda alina we yateeka obwenkanya oba bagagga oba baavu oba banene oba batono bonna awo gwe gy'olwana munnaasookeyo akusookeyo naawe era omalanga n'otuukayo eyo. Kaakati Moses Ali ne bw'omuteeka akamere kaasinga obwomerwa n'okatunuza ku mumwa ebyo takyabiwulira. Ekyo nkubuulira ne tubagamba tuseetinga eggwanga buli omu at least alirumeko akafi buli omu obulamu bubeere nga nimwe ne mubeeraawo nga bannammwe balina kubonaabona. Katonda alina we yateeka obwenkanya. Olunaku lujja kukya lumu bakugambe nti ne Kakono naye engero abaana nga bamunyumyako nga ngero. Ekyo nkibabuulira fensi twagitegeera bwe twamala ogitegeera ne tulyoka tumanya bwe tulina okweyisa. Tetwemalaamalamu ebyo bya kidongodongo ebyo bya kisibu. Nkubuulira obulamu bwe butyo naye mutubikire emirambo gyaffe gye tulinze muleme kututeeka awo tulinze nnyo bannange. Wabula amawulire g'okufa kwa General Moses Ali tegabuutikidde nnyo mu ggwanga. Tegabuutikidde nnyo mu ggwanga olw'ensonga nti n'abantu bakyagenda mu maaso n'okuba nti no bakungubagira abaana abaafudde mu kabenje ku ssomero erya King David Primary School Endejje. Bwe tweyongerayo mukyala wa director nga naye yafiiridde mu kabenje kano ak'abaana aba King David Primary School aliko wano byagamba. Agambye nti asaasidde nnyo abazadde abafiiriddwa abaana baabwe ate ye nga nnamwandu munnange avuddeyo n'alyoka agamba nti ennyumba director gye yabalekedde babadde baakagisulamu emyezi 3 gyokka. Bambi katubeere nga tumukuwa. Abazadde baffe tubasabira abafiiriddwa abaana baffe. Abazadde abafiiriddwa abantu tubasabira bannange eswamini Mukama abagumye. Nange omwami wange dayirekita yagendeddemu yaŋŋamba siyinza kuleka baana bagende bokka. Motoka n'agipaakinga n'alinnya baasi. Alabe bwe baalidde alabe bwe basuze alabe byonna nga ne bw'omuganda tayinza kukikkiriza. Kapucholwa
accident. Walange abi. Walange mukama yamuwenyeza dadi. Tinga muwanga atidde. Mwana wange mulamu. Naye yabaddeko ku baasi. Naye yabadde mu baasi ng'atudde ne dadi. Dadi mu kugezaako okwagala okutaasa. Omwana yeewunye. Abazadde baffe abafiiriddwa abaana. Mukama abagumye. Yesu ali wamu naffe. Mukama ali wamu naffe. Tayinza kutuleka. Mukama abagumye nange nafiiriddwa omwami wange. Nange nafiiriddwa director. Myezi esatu nga tugayingidde gano amaka. Omwami wange nga yakakasulamu emyezi esatu. Atulese muno nyeri. Dadi abadde atuuka kusomera abaana bonna ne badduka ku mmotoka. Abaana bonna ne badduka ku mmotoka nga bamulabanga dadi waabwe. Director waffe bannange. Omwami wange. Abaana baffe ku ssomero bagenda ku misingo omukwano gwa director waabwe. Subscribing, liking, leka obubaka bwawo mu comment section. Munange Minister Jesse Muyingo bavuddeyo ne babeera nga bamutabukira. Bamugambye nti nno ngadduukirira amasomero amalala nga gafunye obuzibu. Lwaki ye abaana bafiira ku ssomero lye ye teriggalwanga? Akatambi kaakano. Oyo Jesse Muyingo. Mumanyi abaana bakafiira mu masomero ge. Yunonyerezeeko. Simanyi Seta High, simanyi ki. Munonyerezeko oyo. Oyo gobatekako nga acting. Wa Ministry of Education. Oyo Jesse Muyingo. Omanyi abaana bakafiira mu masomero ge. Mugenda mbitegeera mpola. Kati gundi naye ali wali ateeze ekimotoka. Ajja mu nsigu zatunda. Mumanyi. Mpozi yani ono lwabwogo. Kati ali wali yatunda nsigo na bibumba. Oyo Jesse Muyingo mutemu. Mbugoba Ministry of Education. Agira gitwala. Obutemu buli awo. Ate n'ekirala beetegeka. Ndowooza bagamba babage oli baba olumbe yazaaya. Ate walumbe yezaaya. Bagala abeko bagenda nabo. Akulira ebyensoma. Yagenda mwe mubadde mukimanyi nti n'omuwanguzi yandibanga mwana w'omugenzi Kafeero omutuufu. Bannange kambeere nga nkuwa akatambi kano okitegeera. Akatambi kano kabeere nga kakuzibula amaaso. Kabeere nga kakuzibula amaaso. Biibino kakati ebyakafeero sagala kubyogerako kubanga bakyali kwabo nsobola okuleetayo basatu abapya abaana era nga bamanyi nsobola okuleetayo aba naye sagala kusajjula bintu byabali siri wankima naye baŋŋamba taata gwe bireke ekirungi ffe tetunoonya byabugagga bya kitaffe twekolera ate nno bayinamu ku ssente tebanoonya byabugagga bya kitaabwe bagamba tuleke tujja kuleta kasa tuli basajja nembaga kasita muli basajja mutandike ensi omusajja atandika ensi olugero lw'amaanyi musajja naddala nga alinamu akasente baami bali tebali buyi ne bano abamu ku bawaka nga balabye kubali bayinza okutandika obayita baaba nga ate ekima nga kyabasosa abaana mbatuuma amannya nga gategerekeka gwe batuuma nniga era omulaba nniga ndowooza omulaba bwali muniga tasaaga kubanga oli kubamubbulamu yali wa bikonde menyi wa mikono fulumya abantu ku mpaka mifumbi gyemizanyo gye yakola ki gye yazannyanga ono omusajja wattu omugonvu nga kitaawe nga bwe manyi taata we nno bambi nzijukira kitaawe ng'ali mu lujja lwe enkoko njeru ng'afudde omwana oyo yali muto sayizi nga bweti ng'otulo tumuluma ng'abaana bagamba nti abaana bagala kwebaka omwana oyo ne baba bagamba mbatwale mu nnyumba beebake naye mpulira eddoboozi ly'omuntu omu gwe sijja kwatuukiriza nagamba mugeze mubateekeyo mugezeko mbayingiseeyo omukazi maama w'omwana oyo najja nadda ku lubalaza wali n'akwata omwana we oyo nga mwana namutuuza nsi namussa ku mubiri bw'atambubikirako akaleeso
yamubikira kakaleso omwana nebaka naye nga nze mutima gwange kyokawe bunyo olunzo olwamulaba nensabuka muno mwembeera ntamiridde nagamba ono musika nga simanyi bizibu biri mu famire naye wa omwana yaddamu nayakulanyiza namulaba nga avubuse naye wa omwana yaddamu nayakulanyiza namulaba nga avubuse ku kivulu kyenkokojero ekyaba ekyokumanyagana kwakafeero simanyi ekyaba kyakafeero ebivulu byawe ebyo nenziramu omulaba nga atandise ovubuka ngaera nakyusanga ku kkala bwamulaba bwali nga bwali kati nazeemu era nembaga naye kana n'omwana gwe bali basana n'okuwa obusika kubanga nze afaanana nga bwe mmanyi omulaba nga bwali ati bwe twaddamu onagezeemu okumulaba mbu ekyuma kyamusosodde naye neneebaza nnyina oba kitaawe bwe bamugobyeko eyamutuuma erinnya eryamuwanguzi era yawangudde tali mu mbeera mbi bambi kubanga bwebusintulula abantu bye bamuwadde kino yakifunyemu atandika ate olaba omwana we bwakwata empolampola bwati nekitaawe kale neyabadde kitaawe bwakola ki bintu byabanga byampolampola nga byampolampola yamala okuba omuwala wala ginzewe nabeerera ne kafeero nga tanywa walagi ng'anywa tonto mukulu nga naye maama ebikulukulu ebyo ngajatera omugula era nga zera ngamba anti bagenda kunjalira wano kakati ojja nompita nga bagenda nga tusimbula twatambuliranga mu motoka emukalavaani nisaani fenna n'obukeka bwaffe bwetusulako n'ebyuma nabiki nomutambulira mu bakula gitasingazi yakati bw'otaseka ku katambi kano oba ku kiboozibozi kya taata Faridi ne maama Faridi omanya oyita mu bingi nnyo naye nga liri pazo agonda ewali maama Faridi katubeere nga tukuwa akatambi kano biki byolaba ku pazo n'ogamba abasajja bonna bino tebabiina pazo yekka yabirina oyagala bimeka tuwe Willis tuja kwetonera okay ekisooka tata Faridi bw'ayagala kisangika basajja bonna bakirina tata Faridi bw'asonyiwa ekintu akisonyiwa n'akivaako yali akusonyiyeeko omwami wange asonyiye emirundi mingi nange musonyiye emirundi wali okoze eki abakazi abatereka obusungu wano wemwina obuyiga gwe n'onyiga from January to December n'onyigira omusajja n'okomyawo akantu ka January muleke okutereka obusungu mama Faridi genda mu maaso yasini ayagala nnyo obuyonjo ekyo kyo yakugamba buyonjo kati yategeera akagege kinti ayambala nnyo t-shirts ati ateze bwe nayozanga nateekangamu amaanyi mangi ebitogi bino ne binaanuka yandeka nangamba mami Faridi engoyi zange zirekenga nzeeterereze kuba gwe okozesa amaanyi mangi era kisoosa olwo si lugezigezi era ekyo tokisanga ku basajja abalala azolezeyo naye yeyeereza ebintu bye n'abyetegekera nga bw'aba byagala ng'akubuze mama Faridi lindako wali obaddekaawo pazo n'akunyiiza n'ovuma mu Faridi naye nga mazima ovuma pazo atera okubavuma abaana bange olega ekitwe kya kitaawo n'osooka ovuma Faridi awo naye nga gwe gw'ovuma omumanyi anvumira ddala basajja bannange nange nina ekibuuzo. What's your best moment with Tata Faridi? Tata Faridi wangi babuuza nze naye best moment
Tata Farid. Njogere. My moment yobe yange. Bambuziza ati nkubuziza nti njogere. Yogera ate kiri n'omutawaana. Kale kati best moment yange Tata Farid gwavuga emotoka akoowa. Kati bw'akomawo ng'akooye ntera mukola massage. Naye epazo nga weesiime ffe tetumanyi we basemba tukola ku massage. Laba weekola agenda maaso Mama Farid. Kati bwe mukola ka massage muganda yakole ka massage naye ate yaba tayagala abeera nnyonyogera munnyonyogeza. What does that it finally abanyiga bigere bambi abanyiga bigere abantu tebalowooza ati abanyiga nokikirira babigere bibadde birinnyo omuliro nga tetunaba kuddayo mu bantu ba business. Tata Farid truth or dare? Truth or dare? Dare. Dare. Tata Farid. A dare, you've chosen dare. Okay, dare. Tata Farid, I dare you to speak English in 3 minutes praising Mama Farid. Ngedagezaako baza leero ndi serious kuba ndine Mama Farid wano ebitagenze bulungi naye njagezaako. First of all, Mama Farid is such a beautiful soul, as you saw on your screen. It's on natural beauty. Mama Farid is a very patient. Patient? Am I okay? Is a very patient. Very honest. Very loyal to me. Mama Farid, it's not very easy to find Mama Farid empty in her wallet. Every time Mama Farid, she keeps some little money which can rescue me. When I don't have like a few euros, she gives me money. Okay. Mama Farid is the one who chooses the song I release. She told me that this song is not going to work, I can't release. Mama Farid loves my song because so much. Nalimu Siro over Nalimu loves that song so much. I don't have a lot of words to say about her, but I love her so much. Banaye basaba ne bajja twiza kulaba mukwano guli wakati w'abantu bano. Enamba eyo otidde enamba eri ku screen eritamanyagana lebe Patricia. Tuli mu kugatirako mugatta puzzle. Abantu bamanye. Omanyi Mama Farid ono njagala abeere ekyokulabirako eri abakazi. Abakazi mutawanya nnyo abasajja kambabuulire. Abakazi buli kintu kyenkola ku social media Mama Farid akiraba. Naye abakazi abalala oluusi abamu mbalaba mu comment section bafumbirwa mu serebu bannanga abantu bakimanye nti tuli banjawulo ku kino tetubawa ku internet n'embulamu bwa bulijjo tuli banjawulo naddala mu abasajja omukazi tayinza kumalako mirembe ng'osasula fees z'abaana be nze ebintu byensinga okufaako kigundwe waka sente z'abaana ez'okusoma. Omusajja yenafuba nnyo nga bw'osobola emmere teggwa waka. Ebirala byonna birindeko sente zibulebulemu naye fuba nnyo nga bw'osobola emmere teggwa waka. Ekirala ki abakazi mutuuleeko ewaka. Abakazi zino leero n'omulaba leero ngenda mu Beanie nze sirabangako Mama Farid nga ngamba ngenda ku Beanie kuleka kyalumu Mama Farid yagenda mu Joseph Ngoma yaliyo bakuba abantu babadde tebamumanyi
Yaliyo mu kivulu kya Joseph Ngoma. Ate nze era simuteekako lukongoolo olwo abasajja eri efugirizi obadde naani nze mbeera byange kulingiriza simu n'ebintu okucungacunga abakazi fukamira ombuuze maama wange ekirungi yannyamba nazaala we maama wange talina olugezigezi abaana abalenzi ne muwasa abakazi banyammwe ne mubayingiza mbulamu mbufumbo bwammwe nze maama wange maama Faridi wali owuliddeko maama wange ngakubira simu neba nazaala mulekera olugezigezi mulaavu y'abaana bammwe simanyi maama yakuŋŋaanye ekyo nja kukyogerako ne maama bw'ofumbirwa ne mukazi wo maama waave mulaavu yammwe otegedde kati kankubuulire kigundu maama Faridi ye muntu mu bulamu bw'enseno gwe sirabangako nga talinaamu okimanyiza sente zinzigwako naye maama Faridi aba alinamu abeera n'obusente bwe bambi obusente bwe ayinamu nakutaasataasa kale ebintu bwe bityo bingi njagala omuntu kulira puzzle challenge ye Minisita Justin Namere kwosa ne Honorable Balamu bakyagenda mu maaso n'okuba nti nate batalaga ebitundu by'eggwanga okulaba ssente gavumenti zeewa okuba nti no zibaako bye zikola ddala zikozesebwa bulungi oba nedda katubeere nga nabyo tubiku vidiyo eno temugisheyalinga eyinza okundeetera obuzibu laba baminisita ba local government bwe bagwa ebigo wano tuli mbaale mu nsozi eno bainspectinga makubo yingini yawowulirira bino yayiseemu dda onalebennembere wuyo essaawa yonna bakugamba nti Calvin Kayanja agwiridde minisita tulya n'ebintu si birungi amakubo mafu It's raining. We have another journey. After you have visited two of these roads, what's your observation? There is no madam. We spent 300 million on this road, 6 kilometers, and the man brought one trip. We will divide it into 4. Then he brought 10 trips to make them 40, and he charged the district, and he was paid by the district engineer. And when we tell them they are doing wrong, the engineer council and the association will make noise that we are mishandling engineers. We shall not handle you well if you are misappropriating government resources and money. So the time for legal, I'm leaving legal matters to Namere. And the president said there is no politeness towards the corrupt. So you're not going to hide under that. Thank you. Yes. Oh, okay. bwete tambula bade mulabi mulungi wale kwekumira ku Newspack channel kankusobere ngo subscribing ngo liking no kuleka obaka bwa mu comment section bela bulungi weraba